Eno ekanisa ebadde manyiddwa nga Blood of Jesus ebadde esangibwa ku kyalo Seeta mu ggombolola y'e Goma mu disitulikiti y'e Mukono emenyeddwa ekitongole kya NEMA nga kiyambibwako poliisi nga bannema balumiriza nti ekkanisa eno ebadde yazimbibwa mu lutobazi nga bayiwamu ettaka nga mu kino NEMA epangisiza bakanyama abagiyambyeko okumenya ekkanisa eno. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalo Kiwanga Richard Lugolobika Silivu agamba nti ekikolwa kino NEMA akyekoze eky'okumenyawo ekkanisa eno eyazimbibwa mu lutobazi kirungi nnyo nnyini ddala kubanga abantu be ab'enjawulo babadde beenyigidde nnyo mu kwonoona obutonde bw'ensi. Zaidi musanyufu nnyo n'ekikolwa ekikoleddwa wadde engeri gyendimukkiriza nti chaachi ya Kristo yemenyeddwa naye leka amateeka gakole buli wamu gamere butasusula nti encroachment ya NEMA mbi ya wetland tetugyetaaga wano mu Kiwanga nalwana nakiyanja mulwana okulaba ng'ateredde era nebaza Katonda bannema bannyamba NEMA police tubasaba buli wamu mugende namukola weemuto okulaba nga tutaasa entobazi omusana gubadde gutwaekyennaku zinolwa ntobazi zino zibencroaches. Kasiriva annyumira nti amataba gabadde gabatawaanya buli luvannyuma lwakuba okutonya olw'olutobazi luno okubanga lwayiwaamu ettaka ne lutuukana okuzimbibwamu ng'abantu bagenzi balusengamu yategeeza nti ekyokumenya ekkanisa eno kyakukendeeza obungi bw'abantu abaali balwesenzaamu. Ngire wali nga bayiwa ettaka ekyo tumanye nga kikola naye nze kikola kikole okutaasa entobazi njagala tusevinge NEMA gundi swamu zaffe buzibe bulungi. Kosezza nnyo w'otunulira ffe wano NEMA enkuba w'etonnya gubanga mwala okuyitawo si byangu kukkira. Obwedde abamenya ekkanisa eno endiga nga ziri mu kubaweerekereza bigambo wabula bino tebibayinudde ettama. Bino byamawulire. Endiga zigamba nti ekisinza okuziruma kwe kulaba nga ekifo kibali kibudaabudde abantu kimenyeddwawo nga beekwasa nti kyazimbibwa mu lutobazi wabula ne baleka abantu abali mu lutobazi gamba ng'olw'ennamanve nga bayinaayina. Tonga otunulira nze nvudde mu ghetto ebbanga gye namala nga ndi mu ghetto salabangako kibanda kibamenye salabangako loogi gye bamenye salabangako kintu kyonna kye bamenye ekimenya amateeka naye ekifo ekikyusa abantu nga ffe lwaki ate kyobakiwalana ensi eyagala tubeere ki ensi eyagala tufuuke ki? Yesu asigala nga ye Yesu era Yesu asigala nga ye Katonda nayenyeonesi agenda kwegulumiza tuti yero yawe kanisa eno Joseph Bamuhaura agamba nti NEMA kanisa eno ekimenya obumenyi bw'amateeka kubanga badde bakyalina omusango nabo mu kkooti looyo ono agenze n'aleeta poliisi y'e Mukono okusobola okuyimiriza NEMA obutagenda mu maaso na kumenya kanisa eno wabula egenze okutuuka nga bamaze dda okugimenya nga ne ku kyalo baavuddeko dda.